kujja mu sisi ebigambo byayogera tugenda kukuba bannayuganda abamaje UPDF. Let me warn you guys, bemuzanyira mu kalulu kano ne mulowooza nti emmundu ze mulina Amerika ze yabawa ze zisingayo amaanyi kale ate mugenda kulaba ezitannakwatibwako. Budroni bwe mulaga n'amaanyi gammwe AK-47 bwe mukozesa ne mucreatinga we entalo ne mugenda Somalia ne mulowooza nti muli bakabi mutiisa within East Africa, then we're gonna come in as Americans. Buli nsonda ya Uganda tugimanyi, buli kintu ekikolebwa Kampala tukiyize era tukikole tuba diggings okutuuka ku ende. Twagala kuba ku bakalulu mu mpola naye ke mugeza ne muleete fujjo ebyo muzeyi wamu byayeewaana nabyo. Uliza munayuganda byayogedde ono gayi bagala kutabula bakola bini ebikisulo kino bayiye kino bayiye kiri. Njagala kubakakasa nti nti waliwo omuntu agenda kutabula wano era anagezako agenda kwejjusa kubanga tetituzanya enerimu ya Rwanda akuleete eddembe mu nsi muno. Kyewaliwo atusinga mundu wano byokulwana, kyewaliwo atusinga okumanya ebyokulwana naye tetukanga bantu nolwekyo tewabawo asumwasumwa bwayagala kutabula kubanga agenda kwejjusa. Era byonna bifuna ebikisulusulu ebiryeyo, bagala kukola kino, bagala kukola kiri, bagala kukola kiri, bakolagana n'abaani ab'ebweru. Muyinza kukolagana okuja simanyi muntu nakolagana naye ebweru agenda kukyusa ebyawano, mugenda kwereetera olumbe lw'obwereere. Pulezidenti Museveni byonna ebigambo byayogera byakubagana, okukubaganya bannayuganda. Teriiyo kigambo kyoyogedde kitayogerwangako. There is no any action you're gonna act. Teriiyo kintu kyogenda kukola kitakolwangako. Museveni ke mugeza ne mukwata mu kalulu muli bafu. Ffe tetwetaaga kujja ku ground. Ne Libya Gaddafi bwatyo bwe yayogeranga, Saddam bwatyo bwe yayokolanga, bino byonna baabitiisatiisanga abeewaabwe. We told them no airspace, we're gonna use the space, we're gonna destroy and everything that you have. Do not threat Ugandans. Enough is enough. We don't want your leadership. We don't want the way you lead Ugandans. We don't want the way you're killing Ugandans. We are Americans. We traveled to come and train how to fight you guys. Twayogera n'abasajja bano balekerawo okukuwa emmundu, balekerawo okukuwa ssente. Kati obusungu bw'olina oli mu kutugumbula bantu, baana b'abantu, bannayuganda. Oba oli munnayuganda, va ku ntebe mirembe, tufune munnayuganda omulala atufuge. Tetufuddeyo baani, naye togenda kutumanyira kutuuka wano, kututiisatiisa na bumundu mbw'olina amaanyi mangi nnyo. Tubulireyo olutalo lwonna mu East Africa ni yali agezezaako okulwanyisa Uganda. Gw'ogenda n'otinkula entalo okole ssente mu World Bank. Era bwe twabirinnya mu nabyo ne bikusala. Tusobola kuddamu kutandika olutalo lwonna within East Africa. But there, gezaako kintu kyonna kyonna okwata mu kalulu. Ffe ke kitwagala okugamba. Meja Frank Musisi yakugambye tetugenda kutuula nga bannayuganda battibwa. These are the ranks we've been looking for. Tusoka kufuna ranks, we speak as army guys. Temugenda kutumanyira kulu tugenda kubaku bakubi. Temugenda kusigaza kintu kyonna. Tugenda kwokya buli kintu kyonna, ebizimbe byammwe tubimanyi, amaka gammwe tugamanyi, apartments zemuzimbe tuzimanyi. We're gonna destroy everything that you own. Dare play with the votes. This time bwemuzanyira mu kalulu muli bafu. Ebyo byotutiisatiisa bya dda. We don't need to come on the ground. We're gonna use this space. We're gonna use this space. Voko ebyo byemutraininga ebimundu bye mulina ebikadde ng'obikozesa mu mawanga amalofu ne mu ssente. Muzeeyi, bw'oba ng'otegeera Oluganda wuliriza, bana bakuwa audios zino n'oziwulira kati tutegeera owulira bye twogera. Then let us speak as army.
gezo kwate mukalulu muri bafu mbusimenye urwanyi rwanyi ntaro teri iyo muntu yena yali arumbye ko Uganda goge na noti kulesa ntaro mu Somalia goge na noti kula banna Kenya nokuba embassy za America mbo bakuwe sente kubanga goli wa kabinyo ebyo byo natwa bibagamba nezino sente za covid twabagambiye tosobola kudamu kufuna sente tokisa tisa muntu yena kyobye kimala bobo sobola sibyamu ebibyo genda na yobuli kintu kyonna kye mulina mu Uganda mukwate mu kalulu mugenda kulaba vu tugenda kuddayo wansi fenna nammwe naye nga temugenda kusiga za kintu kyonna mukwate bukwasi mu kalulu ebyozo tugumbula abaana babannolekera awo ababo nabo bantu nabo bawulira sasi naye mu masasi golina mulimu sasi lyo bwe baba nga tebalikozeseza gwe kwata mu kalulu ojja kufuna agafe tukugamba bugambi tukikugamba bugambi eyo de wana byewe wana na byebya magi tugenda kukukupa Ugandans temude bokutya musajja ono tumulaba tumusomye enyumba yo tujiraba. We can tell you everything about your house. We can tell you everything about your businesses. Everything, we know them. America, Uganda. We've seen everything that you own. Everything you have, we've seen everything. We're going to burn them down. We're going to burn them down. You can understand what I'm saying. You can understand what I'm saying. Abatisatisa Uganda tugenda mujja kukyejjusa gwogenda togenda na gwenda kwejjusa bejjusa gwogenda kusiira busiriizi bino ebyo ebigambo byebimu mu batalizo byayogera lwaki temuyiga lwaki temutegeera okuŋŋanyiza abantu ku sente zaffe sente zotambulira mu sente zaffe sente zogaba sente zaffe bannayuganda baga basasula omusulo bafa mbu Uganda tegenda kutabanguka kiki kyoyogerako buli kintu kyonna kirina kitabangufu abantu bafa abantu tebalina ddagala gwogula byemundu abantu tebalina mmere gwogula byemundu abantu beetaaga mirembe ogaba ssente kati oli wona okutwewaanirako wenna wenna okutuse Museveni omukazi w'omulwadde naye kennyini oli mulwadde n'abakukuuma balwadde ne mutabani w'omulwadde mugende muddemu ebyo bye mwabba teri agenda kubalondola ffe twagala kukyusa bukyusa omuntu tasobolala kugula sukaali mu nsi ye abantu tebalina ssente mu nsi yaabwe kati oliwo n'otuwa otumanyira mu myaka 3-5 oira okyayagala kutumanyira mbu okutabangula Uganda ofudde who are you a rock n'olwazi waliwo ebyuma ebirwasa gezo kwate mu kalulu awojja kumanya ndi tulina grade ezaso embazi enjazi tugenda kukukuba. I speak as American. I don't need even to come down on the ground. We're gonna use this space and I promise you Frank Musiwondi, this is it. We mean what we say, we mean it. Kino kiyekolera eggulu bwe mwali asendeza Global Fund ezo zonna zonna tuzoogerayo nezino eza covid zaweddewo temugenda kuddamu kufuna sente. You've taken too much naye gezo kwate mu kalulu buli kintu kyonna kyonna tugenda kukyokya tolina mafuta gewewana nago tolina sente zewewana nazo leka emirembe mu banda Uganda tugenda kukukuba. Bannayuganda bwoba owudde eddoboozi lino lyongereyo buli munnayuganda alina kitegeere tuli bagumu tugenda kukuba gaayo ono tumuwadde ebbanga eriwera tugumiikiriza ekimala buli kaseera obadde okyo otubba naye tufunye we twesigama ku luno tugenda kukukuba olwakatonda n'ensi yange nsaba buli munnayuganda aweereza eddoboozi lino for God and my country. I love you guys.